Abayise mabega kya muchwa kya batabuliki bakedde ko yakumuzikwe na kasero okusoso ya Eid al-Fitr ngakabonya kasato mezi gwa Ramadan gukomekerezeddwa wanakuli ya watabuliki mugwanga minus kamuga wasabide bitongo byokwendo kwato bulunja abayise abera tebeze bukuze emisango mwifacho kuba kwatanga abamazedda okuze emisango tusaba aba byokwerinda ako balo bakalongo sem nti abasalamu nga bakute bakote n'ekitiibwa kyabwe babatwale mu kkooti babalamulenga abantu abalala kubanga ffenna mu nsi twenkana tewali asinga munne namba mu kitiibwa ky'obuntu oba oli musiraamu oba toli musiraamu awo twenkanira ddala yatugamba okutabuda bannamwandu tunabudaabuda kutuusa ddibangi n'abasiraamu babonaabona abakulembeze bamwe gye bali tewali ayogera amaloboozi matono nnyo naye mugamba ekibuga ky'abasiraamu mulina muki Amiru Kamugera se President Museveni butaba na kutewa muna kutisibatisibwa kw'abazungu ku nsonga y'okutuma obuyambi singa abatadde omukono kuteeka ly'omukwano gw'ebikukujju kuba bangi abateereddwako nati naye nga bali bulungi bayinza obba okusalako naye n'obeerawo mawanga nga begasezeeko obuyambi negabeerawo nze gemmanyi nebamuteekako sanctions nebateekako namalako omwaka emyaka n'abeerawo nolwekyo kino ekyebisiyaga tekirimu kisa era temulimu kwekerakeranya nti ffe ng'abasiraamu twogera lwatu ffe netukkiriziganya nakikolwa ekyo etteeka lyaffe ligamba akikoze kumutta Amira yeebazizza omukwano eri bannamulego bamulaga ng'akyali mu kkomera ne batuuka n'okusaba ateebwe okutuusa lwe yateebwa mberawo ddala ne bannamawulire mwenna engeri gye mukwatamu ebintu byaffe naddala bwe bansiba mu butuufu mwalaga okuwagala ogamba nga mulwana bulwanyi ogamba nti oba nali pulezidenti oba ani siza kyerabira mbebaza nti mwebale amwebalira ddala tubeere ffenna inshaallah musanyu n'emirembe mu ngeri emona lambrod ebituukiddwako omwaka oguwedde omuli okumaliza okugula ettaka lya Umma House e Katwe eryagula obukadde 7 nga kati awanaazibwa bafudde wawodde dda n'okukolebwako kubanga tulabye ekikagabwa twagamba katuteekewo otulaliza abafu twasooka n'aba covid netugamba naye n'abafu nabo baagala netuzimbira ddala tunaliza abafu owo omulembe wansi wali twebaza abasiraamu nti alhamdulillah ekyo nakyo mwakikola era twakimaliriza Haruna Luwangula Delta TV wane Nakasero.